kansabe nyanjule nsonga mu Luganda olunaku lwa leero nvuddeyoko ne ndeeta contribution yange eri Ministry ya Health ngezze mu sectors ssatu. Ndese ensawo bitaano ez'emmere ez'okuwa abalwadde ba TB abali ku madagala g'amaanyi then nemmala ne ndeeta ensawo bibiri ez'okuyambako ku ba DJ abali mu mbeera embi baganda baffe be tukola nabo mu mirimu kubanga era tetuyinza kumala geeyisaawo ng'abatamanyi nti ne muganda wakuddiridde olina omutunuulira. Then ne nnyongerako n'ensawo bibiri endala ez'okuwa aba association ya UJA, Uganda Journalist Association, okusobola okuyamba ku baganda baffe abali eyo abawumuzibwa olwa COVID ono naye ng'era embeera gye baalimu teyali nnungi before nga tebannabawummuza. Nkubiriza abantu bonna mu fraternity yaffe ya entertainment tukyesobolamuko akatono ke kakulu, teweetaaga kugaba kinene nnyo naye akatono. Manyi nti ffenna tetumanyi kikijja mu maaso naye ku ssaawa eno tusooke tudiringe n'ekiriwo. So nkubiriza abantu bonna bannannyini mabaala bulijjo munoonya obulango, bannannyini businesses ezidipendinga ku kulanga, muveeyo mukwatireko ku bantu be bayita bannamawulire, nammwe bannannyini mabaala Uganda Bar and Clubs Associations, nammwe bannannyini bifonga bwe mulaba halls ebivulu gye bibeera, muveeyo mukwatireko ku ba DJ because be bakola mu bifo byammwe be babaleetera abantu. Y'ensonga lwaki groups zino ebbiri zibadde zeetaagisa okuyambibwako. Ate ku kyabannamawulire kyanjawulo kuba ate bo bakyakola ne ku ssaawa eno nga mwe muli waka mweggalidde. Be bakuba obulango bwa COVID, be bajja ku Ministry of Health buli lunaku ne batransferinga amawulire. So okubadduukirira jjukira bo amaanyi bakozesa mangi, emisana teri transport, abasinga batambuza bigere okulaba nti bakola ki, batuukiriza ensonga ey'okubatuusaako information ey'obulwadde bwaki bwa COVID. So kyovulaba nti mwetaaga okubayambako. So mwebale nnyo, mwebale ddala bassebo ne bannyabo neyanziza. Mbadde nsaba kwoyo azanyo bebe kulo olw'omutima omulungi okutuwa emmere ffe ba DJ n'okusaba abayimbi abalala nabo batuweeyo okubuyambi kozi ba DJ tuli bangi nayinza obutamala. Ntwale n'omukisa okwebazaako Mesa Kisemakula naye yatuwaddeyo kilo 10 n'abayimbi abalala abasaze okweyama. Kenzo ali bweru yagambye agenda tuwayo emmiliyoni ya ssente n'abalala bagenda otuyambako. So bebe kulo tweyanziza nnyo ffe nga ba DJ, waliwo abayina, waliwo abatayina. So emmere tujja gituusa bulungi, tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Era ne music kati owe Uganda n'abayimbi banno bagambe kati tugenda mutuusiza ddala. Bwe bawulira ennyimba zaye nga zikuba nnyo tebanyiiga naye nga n'endala tujja zikuba naye nga tweyanziza nnyo Rasta, emmere gy'otuwadde tusiimira ddala. Bassebo ne bannyabo omuka receiving omwami ono ye Moses wa UJA. So on behalf of Amber Heart Foundation ne UJA tujiwaddeyo obusawo bibiri, busawo 10 obwakawungana, obusawo 10 obw'ebijanjaalo okudduukirira abaganda baffe abali mu mbeera etasoboka. Sebo, tutuuse. Okay. Tweyanze nnyo. Maybe English first. Thank you so much, our brother Bebe Cool, as a musician, and also our fellow youth, and also the under Amber Heart Foundation. We appreciate for this great initiative. Of course, as media, I think you are the second person to have thought about us. That most people think that we are too well off. But of course, yes, we are according to our profession. But in this situation, most of our colleagues, most especially the freelancers, who do not work on contracts, are really in a bad situation, but they just, simply because they are quiet. So we thank you for this initiative of giving us this food, and we promise that we are going to give and help our colleagues so that they can go through
this situation, and also call upon whoever is there, yes, please to come up and save our colleagues, to see that we can also be well off as you copy the Bebekul's status. We also request that please, we are ready to work with you as Bebekul and Amber Foundation to see that we promote whatever you are doing and also push our country to go forward. Bandange twebaza nnyo muganda waffe Bebekul olw'omulimu gwa tukozeemu okulaba nti asobodde okutudduukirira. Ye muntu owookubiri okulaba nti ajjukidde bannamawulire okumanya nti embeera gye balimu si nnungi naddala oluvannyuma lw'okufuna ekirwadde kino kinamutta COVID-19 nti abantu baganda baffe abasinga naddala ba freelancers abakolera ku store nti atunda store kati tebakyalina mulimu gwonna era bali waka batudde. So tulowooza nti initiative eno Bebekul gy'akoze tumusaba tuongera okumwebaza ate ne tusaba n'abazira kisaabalala baveeyo batudduukirire kuba bannaffe gye bali wadde nga tebasobola kwogera olwa profession yaffe naye ate ffe ng'abakulembeze tuvuddeyo okuboogerera era nga tusaba nti n'abazira kisaabalala bonna baveeyo batuyambe tulabe nti tuwonya abaganda baffe n'okubakuuma nga balamu ate tusobole okwongera okuweereza eggwanga lyattu Uganda nga tuli bomu. Tuyanzanya tuyanze ge basebo ne banyabo ngenda kuddamu okubeebaza. Basebo ne banyabo ngenda kuddamu okubeebaza naye nga sinaba kubeebaza saayogeddeko mu Luganda. Kansabe nnyanjula ensonga yange mu Luganda olunaku lwaleero. Nvuddeyoko ne ndeeta contribution yange eri Ministry ya Health ngezze mu sectors 3. Ndese ensawo 5 ez'emmere ez'okuwa abalwadde ba TB abali ku maddagala g'amaanyi. Then ne mmala ne ndeeta ensawo 2 ez'okuyambako ku ba DJ abali mu mbeera embi baganda baffe be tukola nabo mu mirimu kubanga era tetuyinza kumala geeyisaawo ng'abatamanyi nti ne muganda wakuddiridde olina omutunuulira. Then ne nnyongerako n'ensawo 2 endala ez'okuwa aba Association ya UJA, Uganda Journalist Association, okusobola okuyamba ku baganda baffe abali eyo abawumuzibwa olwa COVID ono naye ng'era embeera gye baalimu teyali nnungi before nga tebannabawumuza. Nkubiriza abantu bonna mu fraternity yaffe ya entertainment tukyesobolamuko akatono ke kakulu, teweetaaga kugaba kinene nnyo naye akatono. Manyi nti ffenna tetumanyi kikijja mu maaso naye ku ssaawa eno tusooke tudiringe n'ekiriwo. So nkubiriza abantu bonna bannannyini mabaala bulijjo munoonya obulango, bannannyini businesses ezidipendinga ku kulanga, muveeyo mukwatireko ku bantu be bayita bannamawulire, nammwe bannannyini mabaala Uganda Bar and Clubs Associations, nammwe bannannyini bifonga bwe mulaba halls ebivulu gye bibeera, muveeyo mukwatireko ku ba DJ because be bakola mu bifo byammwe be babaleetera abantu. Y'ensonga lwaki groups zino ebbiri zibadde zeetaagisa okuyambibwako. Ate ku kyabannamawulire kyanjawulo kuba ate bo bakyakola ne ku ssaawa eno nga mwe muli waka mweggalidde. Be bakuba obulango bwa COVID, be bajja ku Ministry of Health buli lunaku ne batransferinga amawulire. So okubadduukirira jjukira bo amaanyi bakozesa mangi, emisana teri transport, abasinga batambuza bigere okulaba nti bakola ki, batuukiriza ensonga ey'okubatuusaako information ey'obulwadde bwaki bwa COVID. So kyovulaba nti mwetaaga okubayambako. So mwebale nnyo mwebale ddala basebo ne bannyabo neyanziza.